Mukwano gwange nkutumiddeko weebale kubeera nga weekuumidde ku channel yange eno. Amannya gange nze Alex Masaba. Olwaleero ndina ekibuuzo kye nzize nga mikwano gyange bangi bambuuza. Nga oli ambuuza nti okuva lwe nava ku ssomero, okuva lwe nava mu bufumbo ne nzija ku Buwarabu kuba mu kiyumba, sikolangako mulimo gwonna. Naye we mba nzizeyo e Uganda, mulimo ki gwe nsobola okukola nga nawo kapito wange nga gumpa ssente? So mukwano gwange, njagala weebuuze ebintu bina. Ekyokutaano asanze ngenda okubeera nga ngikuwa. Ekisooka weebuuze, wali oli nyenyonyi ebigendererwa byo, ebiruubirirwa byo byali ki? Of course tukimanyi nti omuntu okuli nyenyonyi oba oyagala okujja okufuna ssente tusobole okuddayo tukole businesses tubeere bulungi. Ekyokubiri, wamala okutegeera ekiruubirirwa kyo, njagala weebuuze olina ssente capital. Capital gwe wajja okunona ogenda okukola business omulina? Oba olina capital. Ekyokusatu, njagala weebuuze location ogenda kuteekawa business eyo gy'oyagala. Oli wa Masaka, oli we Mbale nga nze, oli we Kyotera, oli we Kampala, oli wawa? Location yo wawa oyagala okuteeka business eyo. Ekyokuna, njagala weebuuze target audience oba kyetwandiyise market. Akatale ki kotunuulidde ku business gy'oyagala okutandikawo? Katale ki kotunuulidde? Oyinza kuba obeera Mbale nga nze, otunuulidde kukola business mu tawuni Mbale, oba otunuulidde kukola mu centers nga ovuddeko mu kibuga Mbale. So njagala otunuulire target audience oba market. Ekyokuna ekyandibadde ng'ekikulu, area of interest. Gwe mulimo ki gw'owulira muli nti oyagala kukola? Because mukwano gwange, tewali muntu agenda akugamba nti kola omulimo guno gulimu ssente. Gwe nnyini mulimu ayagala okukola, olina okubaako ne ky'owezuulamu, area of interest n'ogamba. Okusinziira gwe ndaba, wenyenda neeteeka hotel, nja kusobola okugimanaginga. Wenyingira mu busuubuzi, nja kusobola obumanaginga. Wenyingira mu saluuni, nja kusobola okukola ki? Okusiba nviiri oba okumanaginga saluuni. So nze sisobola, tewali muntu asobola okugamba nti genda okole business eno, kebeere financial advisor. Anilesinga gwe kenyini weezudde skills zo, kiki ky'osobola? Because nze soba kubeera nga ndi muvuzi wa boda nga nkola 5,000 amagoba olunaku, ate niwabaawo munnange omuvuzi wa boda omulala nga ye olunaku akola gumu kitundu. So nze yinza kuba nga skills ze nkozesa nkeera 10:00 nenyinyuka 3:00. Oli ajja kuba azuukuka 1:00 anyuka 12:00. Kati ffenna tetusobola kulaninga business kye kimu. So njagala weezuule omanye kiki ky'osobola okukola. Tunuulira center gy'ova, ugambe nti business ki ezitambula mu kitundu kino. Then onoomala okwezuula n'ogamba kati eno business gye njagala okukola sigikolangako, nkusaba ekintu kimu. Genda ku YouTube channel yange noonya Alex Masaba. Tulina videos za business tips ez'enjawulo. Tukuba tochi mu business, ekika kya business ky'oyagala, ne tukubuulira engeri gy'osobola okutandikamu business eyo wadde togikolangako. Oyagala kumanya byataka, oyagala kumanya by'okuzimba, tomanyi kwawula wakati wa kyapa n'endagaano. Oyagala kuzimba, tomanyi mitendera ki gy'owandiiseemu? Bali bakufezeeko poloti, nkusaba genda ku YouTube channel yange Alex Masaba, ku Facebook Alex Masaba. Video kebera mu video eziriyo, video esengeke bulungi, tukuleetera business analysis nga weri ku ground obudde buno. So nkusaba, tula wansi weezuule omanye ki ky'osobola okukola. Era mukome okubuuza omuntu nti njagala ombuulire business ki gy'osobola okukola. Tewali muntu asobola okutegeera business gy'ogenda okukola okujjako gwe kennyini. Olina okwezuula n'otunuulira akatale, bantu kika ki b'otunuulidde, business osobola ki, capacity ye eriwa? Oyagala kulunda, osobola obulunzi? Oyagala kukola saluuni, osobola okusiba nviiri, oba olina customer care? So
tulemo kuloza nti wala agenda okubuulira nti genda okole business eno. It is you to find out yourself area of interest, umanye kikyosobola okukola. Wonezula zenja kuba nsobola okuyambako to give you a foundation nkuyisizeemu mu business eyo gy'oyagala okola nga tolinako idea. Nkugambe genda otandike bwoti na bwoti. Muleme okulowooza nti olw'okuba olina sente miliyoni 5-6 ziri ku akawunti nti kati gw'ogenda kukola bizinensi wamaze. Mukwano gwange tonaba kumala, kutandika butandisi. Olina okusoma basic skills, business zitambula zitya, business baziyimizaawo batya. So tobeera eno weeyibaala n'ogamba nze nina sente zange na capital kati ngenda kukola business namaze. Soko oyige engeri gye bakolamu business, soko oyige engeri gye bainvestingamu. Toyingira buyingizi kintu ky'otamanyi. Don't forget to share.